lifestyle nsubira muri bulunjo bulambo gamachi mujibale je mukola wano ku lifestyle byonato bikola because bitukwatako ebikwata ku bulambo bwaffe as you know tetukoma ku entertainment yoka but we take time ne tudde tudinga deep mu bulambo abantu obutufu ntero baga atupa ne stories from the heart ezo zibambo za ku mitima ne ku miyoja abantu eziba zibakwatako abasomesa bano since okusomesa yi foundation ENC abasinga temuchiwa nnyo budde but education is the foundation of every nation ejo mchimanyi ndero kuya ne mchala zemuita Hajat ne ye mchala zam Buyungo owa Golden Balls Primary School ebunamwaya musomesa mutendeke primary ne secondary bako byatubulira muko tuganja discussion ku nsonga yebyokusoma namu abazadde abali tujagenda mu opinion polls afi wansi comment mumanye biberawo tukubaganye mu kubirozo oteko opinion yo otubulire ingeje mutiro commenting amwa awo government yagambye abana abathadia baba medical bebagenda okuddamu basome bamareko then nempulirayo story nale yafulumye nti ate mama kataha yabadde asaba nti ate n'abaana ba candidates senior 4P7 senior 6 nabo bakolechi basome I personally ngomu echaba sawo nsolo chesonywa naye ate cha you know search byinze echabaana okuddamu okusoma because omwaka guweddeko kana kasera mu kalenda okusoma anyway mukyala byomuka tubulire muko atubulire ng'omusomesa akiwagira abaana baddemu basome mchala bwingo kwaniriza mchala zaa nange bwentu sibo wa lifestyle ema we bali kutambuza bintu bino ngabo bitambuza ati ne gwanga lya fine bilide ne banno bonna bokola nabo ba weekly fu bani bonna mu kintu kya mu kino okama ye bali bawa mukisa Hajat wandi sibo ensonga za ensonga yange esoka etata ensanyu sokula bako nange ensanyu sokusinga golden ball is simbi okay tuliwo tulindirira mukama katonda lwali malawo covid okay obali lwali tuleta lwali bawa amagezi ni bafuna solution to the problem ngo vjoke chokwero musomesa yes mbozi wanga mokola mili muchina ni kansala osinga kufocusinga kuchi kubana nkansolinga nya abana okay. Ni families abami abamenye same team abachala abamenye same team I do that counseling if I'm to ask yes sir. Anyway mpaku namba yo abantu jibabulile because enako sina bana batutabuse enamba yesimu eri ku WhatsApp 0772 89 4975 ate bobo yagala kuba bukubi 0702 00 8361 oye mchala zam Buyungo counselor mutende kenyo munsonga zokubuda abuda abana okugatta gap wakati wabazadde na abana abana babala lusenye nakuzino mchala zam wanjise oli musomesa ndi musomesa osomesa second niki ne primary ne nursery aha government yatugambye yesebo aba third year biboka bakirizwa kudamu okusoma mu medical yesebo what is your take abo bo ndoza sira bawonyo kibagana lwansonga babanga bali mu third year chemmanyi nti nebo tuba mu busomesa bwaffe omwako gusemba yetu bera yo ne school practice wabera yo part nti muba iwa finalizing mumaliriza chemuze musoma ini that nti baba bawadde kitegeza kati ngaba komeza oyinza okusanga bawadde balina gena mu malwaliro bakole practice which malwaliro obudde buno gweta beta aga basawo mu basawo ndabanga bo it can work kuba finalist saba abasawo kisobola no tuyamba konti kati kubanga chemanyi baba babade babuzaye miezi nga mukaga nti bwe babanga babataddeyo bwe bali nti ne universities ezisinga tebalina muntu avadde babereyo eje miezi mukaga bamaliriza ate bagende malwaliro batuyambe ko kubatulabika abasawo kati twetaga banji ekitegeza bwo kiraba technically government nache bade bala basawo beta bakyetagisa kuba jetugenderera abantu balaba enamba yeyongera ya covid tetumanyi kiddako atenga we baba angaje bali banji they can even sit kuba muntu ali mu field yenu anga nebya nange ko video no tuina kola chi then we bayi genda nebeyongera we can get more measures how we can control this disease echo echo tuchivuddeko kati then ne mpulire byaitinganye nti ate minister yabadde agala ate ne
bichali munteza ti abana P7 senior 4 senior 6 bademba some wenjagala opuze ekibuzo kyange obadde osomesa badde nsomesa omuntu yakoma mu senior owa P7 ayingide P7 mwaka aina kusoma miezi ekito on average musome panga nyingana omwaka mulamba tuina okusomanga emiezi bali emiezi ekitono emiezi mwenda 9 months kuba kati tugenda kutula mwa holidays ne zisoka ziba za 3 weeks emiezi mwenda je muina okusoma emiezi sabi bajja kuumula giba jja kuumula kitegeza omwana ekitono nyaso menda ku bibiri nga munkaga aha kyetuze tuina okusoma Mumwaka. Kati oloza mwakatule na kumeka kati msoma. Nyingi nyo kubanga. Kufanga 18. Tuwavanga 18. Ogwokusatu. Ogwokuna, ogwokutano, ogwomukaga, ogwomusanvu. Ogwomunana those are 5 months. Zinaku kati bala 30 times. Zinaku nga chikumi mu. Chikumi nga mwaka. Yes. Temuzi somie. Tetuzi somie. Unaku bibili nkaga. Aha. Kati wengkubulize chumuzo. Esimu. Mubanga, ele naku bibili nkaga. Omwana wa P7 ngawandika black book ya folk choir. Eh. Aba kavalize bitawele. Kali tukode 96. Kati kakati oyinzo ekyo bitabo obutabibala kubanga it depends on the school waluwe somero nga bagenda okuyingira mu primary 7. In fact bagenda okutuka mu gwomukaga nga waka yenna baamumala. Bali mu revision. Waluwa abalala nga first term eno bagenda ogimalako nga bamaze with anything like a notes. Katuli mu scenario nga ne first term teyagwako. Aha. Kakati nga bwe bagamba nti abaana ba P7 bandi badde baddeyo ne senior 4 ne senior 6 gwe ku standard yo gyobadde osomesa mwe kale ne gyotete osomesa amasomero abala mwe mwakoma ku ki goroza ebiseera ebyo basomesa babali bakomyewa twe tulina kye twali tutambuddeko lwa nsonga abaana bano bava mu December holiday ne January there is a law to have to get a review abamu babanga alinganga abadde babofu kati you have to go back omala wiki singezo nga satu muli ku livingo wa science ali livingo wali trace one wa reading nebyala so kati abana abo nze sincerely speaking era abantu abatero kumusaba waka mbagamba ati omwana P7 yansobedo ba P1 mugambo yo mwana ina ku revising na top waka omwana ina ku revising na P3 waka baba wa P4 puwa P4 tayina chiye soma ko tayina chiye soma ko baada sabo sokonzi gali okurujoro na uzugurukule kakati awe njagala ekibuzo kyange esebo kunako bibiri nkaga mukibange nako chikumu atano zigise nga government yegamba bakole ibibuzo bare technically bagenda kola seriously speaking I'm just assuming omwana wa senior 4 bwe babange somero lyali jukira second bwe baina subjects nyingi 10 subjects kati waluwo amasomo ge babanga tebawa budde nnyo agamba science zize zetagisa ze bagala obudde obungi ne bazikubirira kati zino sabye sendala how are they going to bagenda kuba examining wa exactly chendala ombulire wengo musomesa ali mu field yeyo katoga na mkugu asomesa abana owa senior 6 bagenda mu examining chi omwana asoma European history kale abaya akasoma ko za half ya katamu nze nga teacher chenali rowozesa unless ngabagenda kwa mati abana abo bebadamu they are going again tukola syllabus nti tugenda kuba settingira syllabus so that omusomesa agenda kulwana nayo if not ngabo tubadde tusomesa abana kwa tusomesa abana from senior 1 to senior 4 ngo manyi waka wa 1 bamuleta kati fenga mu chemistry waka wa senior 1 bamuleta we bali nyo bamuleta mu senior 4 paka ku organic we bali nyo periodic table ya senior 2 na ye mu senior 4 tekikugana kubera nge kibuzo chikola ki kirabika balancing of the equations wa senior 2 waka nye mu senior 4 it can appear ali mu chemistry wo singo strategizing olowozo mwana chemistry sawa zino bwa bugamba to genda kola senior 4 paper agenda kola mu era by the way era bamba jana kutia echo nchikubulira echo nchikubulira they are kids nga tebagenda kubera na ready for the exams tebaina chebaina tebaina chebaina eyo yo mpozi nga batugamba bagenda kola wo syllabus nti senior mukaga byonna byonna byo badosomesa abana bireke you have to focus on this one. This is where we are going to examine. Otherwise, nefarious zijja kuba nyingi. Ekitegeeza kati effect yo kuno mwaka. Government webega mate tugenda okuba. Effect erichi kubana bagenda kufuna. Kati ya senior 4 tugenda kutwala matu senior 5 abali half baked. Ebikonwa ekyo kimu ekyo kubiri. They are going to fail bale mo kufuna combinations zabwe ze batagetinga. Awakulu kubanga nze ndi kansala nga bwo kimanyi. Omuzadde omwana batuka mu senior 3.
walo subjects zetubelanga za kuongera ko bwongezi na yezi no sciences ziri comparable kati we sit with the child omwana wa senior 3 nga tulonda subjects tumubuza what do you want to be I want to be a doctor. Owe nansi, owe chi. Nemu focusing ku subject says. Chiba antabula ko chiri chimu. Wee. Teba no maganti, I want to be a boda boda rider. Owe teacher. Teacher yo mulaba? Mm. Teba muagala. Teba muagala. Na ya teba muzika ba mukozechi. Na agenu maizanga ina some education. Wee bali nyo. Olusi bubonero, olusi sente. Mm. Na ya wali wate katate walu era n'omwana wa senior 6. Mm. Nga abadai no kusome nye bitaba alwane. Afune obubonero obumutwala ku kosi jayagala. Tuina jia bazita jia abu forms. Ntio juza. Oku depending kwa kaka angati na embo tufu njia kufuna points. 15 njia zijia yu. Mu PCB yangi. Mu mege. Mu BCM. Mu combination yuna. So kati umuwa anono. Aba mua aba singa. They are not reading. They are not reading. Batu debu tuuzi wa waka. Ebi yobi yamba gambe ya TV. E chia yoro dinze ni musome sa mtende. Nila wenye batiko. Na imbozi ya TV ni naisi gobele danganyo. Hey. For the first time nila batiko samu ya ngabali musome sa eji palo Echibalu, can you imagine? Njao, mathematics kuledi yu. Kuledi yu. Simanya nao set A is complement. Is it subconsequent? Set ajiraba wa, ema chua ino kumanya no mtu ye natu laba. Na abazade banji katibali mkugama. Zo wange tajia kudamu. Na hika tinzondaba mchala bujungu. Nino wa senior 5, ajia kujidamu. Insha Allah. Nino wa senior 1, ajia kujidamu. Nino wa senior wa primary 6, ono mwala haba imbira. Ajia kujidamu. Nino wa primary 5, ajia kujidamu. Nino ya badai ingide baby class, ajia kujidamu. Ati mtega. Ucholo uza. Zenebe bana baba gami yeti baba tuwari. Nzenga mama wabwe. Aina nina chienja gala bakuwate. Luachi nzijua mwana wange primary 4 kubanga njagala kuluana luana nyo agene mu primary 5 nga primary fenu ye determining mwana okola P7 obulungi obadochi nyecho primary 5 no kubanga yajisomi na ajita yasoma ka omwezi gumune nako 15 mbwaite mbwagene mu next class ne danze sijja kuchika kati chine cha government bwongo musomesa tetogera ku oyine somera ino that I have two schools njagala senti na ye ngo musomesa kati njagala Well, fairly speaking, hey. Do you agree to have another candidate so called a proposal? Nah, sichikiriza. Ensonga zozimpadde. Ensonga zange zenkuwa. Omwana ono anabataise banange waliwo subjects kati nze nkubulira sciences nze ndi musomesa wa chemistry ne biology. Kati bwe ngenda ne muzino classes za wansi ti bwe nakola nursery naddayo ne nsome ebye bya wansi. Omwana tasobola a period yetu sigaza kati ogwo mwenda gwe baneti gufu. Gumufu. Ogwe 10 n'ogwe 10 n'ogumu. Jemezi yetuina. Jemezi yetuina meka? Ebiri. Can you teach the child all of that work? Ni obo mulikola review we. Ne bwono obo okola review, ne bwono obo okola ki omuzadde aliye yatulaba. Ojja kulowooza nti no omwaka mufukati ekisinga okubaluma. Omwana agenda kuddamu ne sente. Sente zote tuzirizituluma kuba tetuziwadde. Tetuzi sasude, tuwakuma kufasi tamu, kati second tamu mfu, third tamu mfu, tetu sasude sende. Na yaba, naba, fee. Nila sembuza mchitono? Esibu. Nila suwa kwa registration inga mzimu. Eee. Registration ya mwale baga ya mjezi ngevichi, mwuri kufomu, mjizijuza. Yes, aha, nebaga baga mamugene mjie obuntuwe wabazade, simanya wa masomero, nemushedinga, nebasoka wako la photocopy, nemushedinga, nebibera bifu, nga dosa inoku bidamu. Registration ya njini yeta agobude. Yeta agobu dekwa kakati enaku zino bala ina biba saba. Simanya abayino gendo kuchima, simanya birth certificates. Birth certificates, sina zozi processing, abazada mamute bazirina. Baina kuzi processing, abu processing zi. Nzendaba anga mbutufu wachi aluwa mwomo. I don't. Ngojie kwa nebe vyo na. Sika kasanti omwana asobola okuyita na yita na agenda to the next class. Nga simanyi. Nange simanyi duwa. Anti kakati laba na feba teacher. Tuli kusomero lino. Government tujiribu bi. Lwansonga twagala mbubadde mukubanga abasomesa kitufu tebalina kyakulya baagala musaala baagala kuddamu bananyini masomero mabanja amasomero wagalabye baganji banka zakatutte banji bagafudde birala naddala bali bapangisa so ebyo byonna byonna tubiraba naye nze mu bulamu kyensinga okwagala njagala clean work njagala nnyo obwerufu omwana ono yasoma akatona ako tumutwala mu senior 5 with that person anaayita era omwana wange bwana agwa Mugenda blaming ani. Whom to blame? Sina mula banange. Kubanga omwana ono agenda performinga bubi. Mama wa mugambe ti naye nabadde njagala okole hege. Kubanga you want you to be a lawyer. Omwana agenda kuwa ensonga. Nga ina ne rege yamufunye. Nga byayise byennyini tebikoze. Tezimugattako. Eh.
So kati mba de ntesa. Okay. Guo mwaka gulabika mfu. Tukirizo mwaka mfu. Wabula nali sabi government yeno nyebwe yamba ba teacher. Efunewe tu yamba. Because ekitu radia nya wano. Dewa amasomero gademu. It's because. Na pressurizinga. Tebasobola abana kuyita. Tebasobola abana kuyita. Ntibaka kasati omusomesa wa history la gamba. Nzabange bajja kuyita. Achimanyi tebajja kuyita. Naye what should we? He or she do? Ayagala somero liguleo kubanga wakaba koyewo tebalina byakulya obufunira zibwa mungi. Omutwalo ogwo guyingira baka kasente ako. Atenga n'ekirala kyennyini kyoyino mmanya. Obudde buno. Abana bobo ayononese bangi. Kyovola wanza abazadde mbagamba. Abana mubalete tuogerera. Bayiga banze ema ibudde buno. Tokoza omwana nga atabuse enkola ya bwerere. Sirina sente gye nkusaba gwereta mwana wo nze njogerera ye if it can help that child nsubira nti toko esinga nebyo tusome ebingi kuba kakati obudde buno abaana bawedde mwesu tuina kumuyita n'omunyonyola n'omulago obulungi obuli mu kukola ki mu kusoma so si kugamba nti no kakati ogalanga nti tuddemu kubanga kyo kye bagenda okusoma tekitegeerekeka ema myezi ebiri gye tuyina kati Mpozi nga batugamba bagenda kola program endala kyecho kyensimba kasira singa government ya ina system endala jegenda okugulawo ne syllabus bwetugenda zikavaringa then we can open up schools ne kitasoboka budde kwa they bino tulaga katikati musomese kino mukome wano na ye si kyangu kya kulowozaako ate omuzadde afa nnyo kukubera ati omwana omuzadde ka let me advise parents now kino njogeranga teacher Director wa masomero abiri ate omuzadde mbagambye zabange bagenda kudda mu classes buli omujja abadde omuzadde agamba omwana akuliridde nyo omwana tutule naye tumulage education kine kintu kyapendi mu mwaka ku singa government waliza nebya kabatumbi kigenda kugenda mingi nyo lwansonga owa senior 6 agenda ku university naye ali half baked Owa senior 4 agenda mu senior 5 agenda kuweba combination jata ayagala kubanga jalinganga jayitaita waliwo omuntu nga mama we obana omwana enyina gama njagala BCM je njagala atuuka wali nebigana naitako history obana oluganda ni fine art olaba omwana ono bwetumutwala mu lawyer nga naye yabadde ayagala kubeera musawo lwaki tetugumiikiriza ekintu kino nekigenda Oba government ne kulente kateka ya next year nga ne next year no te wali mwana agenda kusigala waka ngabona mina agenda kusigala kati wali omuntu agenda nagamba mwana wange akuze ageze ne gwe yagala byakuita mu rujja si byakuita mu rujja twagala muntu asoma atafuko omuvunanyizibwa gwo baddo kimanyi nti omwana okubera ngo ina byomupikanga tabisobola nkirabira ku mwana nga bada afeyire ze class ne mugamba omuzadde let this child repeat primary 4 omuzadde nagamba nacho sasa mnamtu ali walala atuka mu P6 nako okusoma do you know why no tabikwata omwana buli wasoma ebintu nga tebiyingira yeretera okweta mu okusoma gwo yagala asoma amaliko sini ya mukaga agenene ku university tajja kujimalako ngo obwongo wabutataganiza wano mu primary 7 ayino kuita They will make it. Abantu bananyi ni masomero. But teachers, tuchiagala. Why do we want it? Because tetu ina chakulia. Mubala chakulia na. Tubala na fe chakulia. Abana fumugenda baso. Yes. Baka kati ulama gamba. Ama somero baga gule. Baga anyo kugagula. Ama somero si chiachi. Kubola ba chiachi. Badia kusobolo chikola. Bakiriza. You know. Baina bobe basobolo chikola. Na yefe chiafe. Tuzimba mwana wansi. Tuzimba mwana wansi president wencha, lawyer wencha, doctor wencha, nurse wencha, teacher wencha. Tuoleke ndofulumi abana bagenda kuleka kuzimba nda. Aha, ngatebayiga kubanga omuntu atayine ensonga jyagenda kuwa ngatayise. Naye bali kulaba twasoma. Kubanga kati ebya TV obiraba omwana tasobola concentrating nga talaba. Azekibalo kya radio kyanze. Tasobola concentrating nga talaba. Nawe wenyine. Bali si ku radio. Kati nsaka nkukuli enzo ndaba ndi muntu mukulu. Nenze nebe batugeze mu meeting za masomero oba meeting za kinebo ziba za mbaga. I sit on the first chair. Do you know why? I concentrate. Sagala muntu ambuza abuza. Kati TV za tulema. Za tulema mwana adda. Waliwo akalango kano usimanya. Momo nyabo wabona akalala ako mwami oyo agama mbunno kokoliro ko Agati,
kati omu from kubibia eh you can't consent babibia na doctor usay bonna babibia nabali wabwe gakantu kawe baduka bayingire munju nga baba gubi no bagamba do you leave this one out concentrating so ema tebiliyo okay walba ko nani bamita gayo nani Prosper oh yo momo emuti atako bakagala omulobo omutonga avudde ku TV nebitaba bitadde wasina duka na dugeri na duka na dugeri akagala baka momo Prosper bero mwami omulonji yes echilala omwana bwabanga aline teacher ka maka ka ka red that's maybe the reason why you use a red pen buli wo muwa waka no makinga abira motivated yes echilala abana baba bagala kulaba musomesa lwasonga bamu but ya teacher how will the teacher see me nganyira chengola Niyono ona abera muntebe ngalaba naye ogendo kujira kuti ngane ntebe waba waluaka asunye nga akatuli kagaziye ali ku TV alaba asoma naye no bwagaziye bwasikayo bulibwe mwateka mundo babu babu chibu sponge bwabera bubusika to concentrate ngakwata ina mtu amgama no mugo tekuliwo yes omugo atena fa batika tumanya kubaka kati fe tumanya nti omwana bwabavu de primary 1 tika wa primary 1 atula no what primary 2 na amgama do you know what nina abana bwe batimune these are the stubborn characters bano baina kutula maso Bano betaka ko okubera nga you remind them every time. Bano betaka ko munga mati, you know Emma, I'm teaching but make sure you are going to answer for me one question. The first question is yours. I'm paying attention. Kuba alaba teacher agenda mubuze kibuzo. Agenda muyiribya ne kiboko. Eh, nunga mama Emma, Alista moneno goma nti Alista mon gonga. Come and calculate this number. Ne ku TV te kulika calculation. Atebiliko. Tebiliko. Na atule dakika 3 baso message kibalo kyo ku radio ne chimala munama. Tiwa kwata. Zenango lunakulumu nalini na jemva. Mu radio mu moto kamwali mu radio stanze nali mvuga nali I was alone ninga manere let me concentrate hey bali basomesa tenses ezo na ye natuka nengetinga lost naye jukira ndi muntu mukuru uradi wanti nabisoma mbimanyi mu luganda ne mu luzungu nembula nengamba kati nze wembulide omuntu omukula tenga my intention was nange kandi seninge nkole ki obwongo bona bwali bukiriko So abana bambi sincerely speaking botu anibalese. Okay. Agambe twanibalese government jikubira omulanga. Government jikubira omulanga ba teachers. Banange ba teachers na abazadde mwe naba liyeyo. Banange let us help these teachers. Tuyamba abasomesa. Tuyamba abasomesa ate kine kintu togamba nti ate gundi sekubira kalango ne togamba nti ate oyo yali head teacher oyo bichi ekintu kino kyaletedde abantu naba abadde balina akasente akanene kubanga kaweddewo. So bwoba osobola kuyamba omuntu yenna Government insaba kutuyamba bannange mutuyambe abantu mwena abalaba lifestyle bannange insaba muyambe ba teacher nze nange kanne kanke kubire nange munyambe omusomesa w'omwanawo mufeko omusomesa w'omwanawo na dalaba somesa babana bamwe how will you face them kula mugwo kusatu oba mugwo kubiri oba mugwo kumeka nga muddemo okusoma ngati bamuwereza wa detano kati mwabalala mwata nsokola kula oba ticha babanga zenga atambuzo obutabo holiday packages mumugureko jigule for the sake and ticha afuna kya kulia oba ticha yaze mumboye za atembeya muzigureko ngatogula ngatogula nti kubanga chi naye ticha una afune ekyo kulia we are now helping the teacher of Uganda okay we are helping the teacher of Uganda ekyo kigambo kikulu nyumbani abasomesa bano abaina mukusente kubira omusomesa we na wali musulire kwechitwale ekyo kimubere mwana okitegera nze wasemanira